Mawejje Emmanuel ow'emyaka 35 yatutte mukazi we Nannyonjo Rita ku poliisi gw'alinamu abaana 3 ng'amuvunaana okumusiba abaana omusiguze baakayanira. Ddala oyo omukulu ddala ye engeri gye yazaalibwamu ye ate yo yanjawulo nnyo. Kubanza ebbanga lye nali manyi nti alina okuzaalira mati yazaalira myezi. Naye essaawa zino etteeka ligamba olina okubalabirira until ng'omaze okuprovinga nti si bawo. Omusiguze ye Lukadde Peter ow'e Busega Kibumbiro. Abadde ng'abeerawo era nga nze mbalabirira nga n'omwana we nennyini era gy'ali era Twayawukana mu 2011, 2012. Mawejje gwe tusanze ku poliisi Nateete ng'ali wamu n'omusiguze ategeeza nga mukazi we ono bazaamulimba ng'abaana 3 bwe bali ababe, wabula ng'akizudde nga batali babe oluvannyuma lw'omusajja ono Lukadde Peter okutandika okumusaba abaana be nga mu kaseera kano kye kibalese ku poliisi okubatawulula. Ekizuula oluvannyuma nnyo nti si wange ng'ate takyasobola kuva waka oba okitegeera. Era bye baatuleetanga ku poliisi. Wano akulira poliisi e Nateete Byansi Muhammed asabye omukyala ono okubabuulira taata w'omwana omutuufu era nga wano waategeereza nti ku baana 3 omu si wuwe nti wa musiguze Lukadde Peter ekinyiiziza ennyo Mawejje n'ategeeza ng'abaana bakizudde nti si babe nga bonna beetaaga kugenda mu musaayi. Babiri wakati wono. Naddala oyo omukulu ebbanga lye yazaalibwamu lyali ttono nnyo okusinziira nze bwe nali mmanyi. Kati gwe poliisi obadde ogisaba ki? Okuyamba etya? Oba tusobola abaana bo. Omukyala ayongedde okutegeeza bbaawe Mawejje nga bw'alina olubuto nga bw'aba atwala abaana ku musaayi alinde n'ono ali mu lubuto babatwale bonna. Mawejje kyayongedde okugaana nti ali mu lubuto si mwana we. Wamma byonna byonna byagenda okubeerawo ng'era ngamba olubuto lwani so sigamba mbu Olima ate gw'olina mukulu. Kati omuntu wamuwa aliwo afuliddewo olubuto nga tagamba Ali mukumpa. Kale asobola okugamba nti lwoli ate nga agamba Ono agamba si lulwe ng'ate abeerawo ono butwala obwongo kiba tebukola. Ye omusiguze Lukadde Peter ategeeza nga kyayagaza omukyala ono kwe kulaba embonaabona bba gy'amuyisangamu kw'ossa okumukuba nga takyamuwa na buyambi nga naye kye kyamuviirako okumwagala n'amuzaalamu n'omwana. Omwana wamulwalako nze amuwa ssente ebyokulya nga basiba enjala nenzija nemuwaaki ebyokulya awo twatandikira okubeera naye. Wakati nga bakyali awo zireetedde nazaala wa Mawejje ono n'atandika okuvuma abooluganda lwa Mawejje ng'ababuuza ekibasibisa muwala we era nga wano abooludda lwa Mawejje basitudde olutalo ne batandika okuvuma nazaala nga bwe bamulangira okuzaala omwenzi. Kubagaza ki ani bamusiba Rita bapangisa ennyumba nga Mwanje agenda omusajja tasobola nakwepangisa nyumba. Rita yasasulira Mwanje ennyumba waddembe. Nazaala naye abanukudde nga bavuma obunaku okuli ne mukoddomi we okubanga tamalaako nga kyekyawaliriza muwala we okwenoonyeza amusobola. They are failures in life. You were failure. You were total failure in life. Omwana mu muganda we yamujja mu senior 6 ng'asoma n'amufunisa olubuto kati yadinayi. Kati akola ki naye? Why do you stay with her? Lwaki abeera naye nga si wuwe? Wakati mu kuwanyisiganya ebigambo kisomodde abatuuze okwerabira ku nazaala atanya kuteeka ekiwaliza poliisi okugoba abantu abadde bakuŋŋaanye okwerabira gwe bayise atawena. Sajja kaavu. Olabika omuwala ono naawe wamwagala. Oyagala kujja ku muganda. Lwaki oyingira mu bufumbo bw'ono? Akulira poliisi y'e Nateete awadde abasajja bano amagezi okutwala abaana okubakebeza omusaayi era bw'ati n'alabula n'abakazi okumya okugattika abasajja ekiviiriddeko n'abantu bangi okufiirwa obulamu bwabwe. Ekisinga okunyiza abasajja kati nga kino ekibadde wano olwaleero nti omwana asooka wono yamuwasa, owokubiri wamusiguze, owokusatu ate wa bbaawe. So embeera ng'eyo nti obutemu bugenda kweyongera mu nsi, naye tusaba nti abazadde n'abakulembeze b'amadiini batuyambeko nga poliisi okulaba nti babuulirira abaana baabwe. Abdu Muwonge yakusakidde gwino ku lwa Bukedde TV. Omanyi nti kampi lwaki